iranga company ne director waayo omukuru Vincent Kasozi yaliko nnyo mu byobufuzi by'eggwanga lino Uganda. Nasinga nnyo okumutegeera wali mu Muggundu oba muweevuya Kano retired Dr. Besigye. Kiza Besigye awo bwe nasinga okutegeerera Vincent Kasozi ono ye director wa Bangafi yali nnyo n'omukulu oyo mu byobufuzi naddala mu kitundu kino ekya Wakiso. Kakati byobufuzi yatuuka watuuka naga nti kambiwummule ngende mu bintu ebikulaakulanya abantu. Ng'era ebyobufuzi bw'otera okubiraba olunsi abantu babibeeramu ndabye omusajja wali abadde yeevulunga mu ttaka naye nga ndaba nga ayambadde t-shirt ya NRM bwe mbadde ndaba ng'agitaddeko ekkooti. Musajja abadde batugambye nti LC chairman yeevulungula mu ttaka abanja sente za nabbanja taziraba gye ziri talaba nteekateeka emutuusaako sente kyokwagamba yalwanirira abantu bayagala naye nnyini era naye omulaba musajja wa Katonda esente naye azeetaaga. Kakati ebyo nno bye byobufuzi awuyinza okuba ng'owagidde ekibiina ky'ebyobufuzi oba kya NUP oba kya FDC oba kya DP oba kya NRM emyaka gyonna n'obeera ng'okaba. Waliwo omusajja gwe nabadde nnyumya naye just nnaku nga 2 emabega n'ambuulira engeri gye baakuba emmundu nga baleeta General Museveni mu buyinza. Naye enkuba gye baakubamu emmundu nga baleeta General Museveni mu buyinza omusajja bw'akubulira embonaabona gy'abonyeebonye ndowooza kinaaba kyansonga mu maaso awo ngenda kutandika obbaleetera sitooli ez'enjawuloko ng'ezo ze tuyita exclusive interviews. Nkibasuubiza mu purogulaamu eno nja kutandika okukikolako lwakuba olunsi waliwo olunsi facilities eziba zeetaagisa ennyo. Naye omusajja akaaba abonyeebonye n'okwagala okutuukirira Museveni okutuukirira president amubuulira ensonga ze amujjukize gye baakubira emmundu amujjukize nga bwe byali byonna omukisa tagufuna. Kakati ebyo byonna bw'obitunuulira kyovula nga omukulu ono wa Bangafi ye bw'atutegeeza atugamba nti yagenda okutunuulira ebyobufuzi ebbanga lyabimazeemu n'enkola gy'akoledde ebyobufuzi naga nti akyansonga nnyo okuyingira mu bintu ebikulaakulanya abantu. However nti ebyobufuzi abyogerako naye abikubako olukwakwayo naga nti kati byumbire essaawo kati ekiriwo okukulaakulanya abantu nakubalaga ngeri ki gye basobola okutuuka mu nsi ensuubize mu kisaawe kino eky'ebyenfuna. Okutuuka mu nsi ensuubize bwe nkyogera bali abasomi ba Bayibuli baba bakitegeera naye waliwo olugendo wabaawo olugendo lw'olina okukwata. Kati tokeera bukeezi n'oba ng'otuuse mu nsi ensuubize wabaawo olugendo. Kakati omukulu wa Bangafi eyo gy'atutwala n'alugamba nti bwe tuba twogeddeko wano mu byobufuzi naye tutuuke ekiseera tubiveemu ate tutuuke mu lugendo olunaatutuusa mu nsi ensuubize mu kisaawe eky'ebyenfuna mu kisaawe eky'okugaggawala. Ate nno simuweeza ye kasita atuuka mu ntebe nze mugamba bugambye nti nsanyusa okukulaba ne bannayuganda ne muba nga mumwota buliro. Sebo nsanyusa okukulaba. Sebo nange sebo nsanyusa okukusanga waawo mu ntebe za KSTV waawo ntebe ateba leero mpise wano mu kibuga njagala kwetegereza abakwasisa amateeka ag'okusiba abantu kakati mmwe enkola yammwe osooka n'omutwe wako n'omwetegereza bo baani baana bojja batunuuliranga tebannafuna kawunga bali ku nguudo abantu olwaleero eggwanga weewuunya nogaana pulezidenti wange pulezidenti Museveni eggwanga alikulemberedde mu bugubi kubanga mwamutuleetera ffe twamuleeta mwagenda eyo mu nsiko ne mupambana emmundu ne muzikekeza kokkanajja muyinza ffe tetwaleeta pulezidenti Museveni mwakola muti ffe twaleeta mirembe twali naye twajja naye ffenna twajja abakulembedde ekituufu emmundu mugikuba ajje mu buyinza ekituufu si kyekyali ekituufu
abantu bakulaba kisebera tetukubangako mundu President Museveni ajje mbuyinza munsiko waliyo naliyo bwali muleetani era sebo yatugamba nti bwe tulituuka tuliraba tujja kulaba n'afuga eggwanga naye tekyali nti bwe tukuba jje naye bannayuganda ne basalawo bwe batyo nti musajja tayinza kutta nte musajja akulume ku kaabuyi kakwatemu bakwatemu bw'anaamala n'abalala bakwatemu n'ataano gasobola okuwera. Mbadde nina ekibuuzo kyennyumya nti abaakuba emmundu abaali mu nsiko abalaajana bangi nze benjogerako ko nabo nga banoonya n'engeri gye bamutuukirira nga tebalaba emiziziko nga mingi. Era si kituufu. Waliwo abantu abaagala okutuukirira President Museveni ng'emmundu bwe yatulika yadduka kipaapaazi naye n'alyokaga nti naliyo nga omubuuza ndi bwewasaka road bloka y'abalwanyi mbuulira omukulu gwe wasangawo oteekewo omunwe gwa muwogo kakati bano ababakuba enkokola nga tebaagala batuukirire ate abo nabo olunsi baba n'ensonga ate abo abakuba enkokola olunsi balagirwa mala gakkiriza abantu kutuuka ku mukulu si yagamba nti mubakkiriza kutuukako Director wa Bangafe bwatuula eri mu ofiisi ye n'abeera ku kamera ze n'atunula bw'ati naga nti oyo mumukkiriza ajje temuganya na kutuula enkola yammwe ey'ababedde enkola si mbi naye kati President Museveni ate ye kati ayina ekizibu watuula tewali ndebirwamu tabalaba tamanya nti mulwanyi wange waddala yazze naye lwaki ye omusajja nga olumu anyumya n'atunyumiza akawonvu n'akaga twayite eno ye tajjukira bantu be abamanyi era bajjukira abawa amanyi okuyita n'ebibaasa nga yakyadde mu byalo eyo agabaasa gabeera awo bubiri kamu kitundu abiri agirabizaga gundi mujangu soma oyo mumuleete wano ng'amujjukidde n'agamba okwata genda olabe gundi wekwata ate abo bagenda olabe gundi mwabasinga na President Museveni nga yazze ku mikolo tebakugambanga nti genda olabe gundi mugambe mukulu ndaba abantu bo bootusindikamu tebatulaba omuntu yenna afunye chansi okusingana Museveni mungaze ku mukolo mulaba bagwane mu bigere ne bagamba nti laba kutokkiriza beera ng'omugenge oliyo beera ng'ekikulukuta eyalaba Yesu obazaakayo ku muti jja basiiga obulwadde kakati ne Museveni bw'omusinkana ku mikolo mwabe azirwana nga yali walemerera ogenda mu State House waliyo omusajja eyo bamuyita Toofiri Kasejjere yatambula ng'anoonya kulaba President Museveni n'atuuka n'alemererwa n'agwa n'eddalu n'atabuka omutwe Kasejjere eri yatambula omwaka nakwata ogwokubiri nakwata ogwokusatu nakwata ogwokuna nakwata ogwokola nogugwaku ng'ate basajja baali Kasejjere be baakuuma abalwanyi ba Museveni naye ng'aga njagala kulaba President finally baamulemesa yatabuka omutwe tubuulire byolabye mu ggwanga kubanga balamusiza mwenna bannaffe abali eyo abatulaba Mukama yeebale kubakuuma yeebale okubayikingiriza ekirwadde kino ekyakawumpuli owa COVID-19 ate no tuwuliddeyo simanyi buddala esibaba bweta daleta mweyongeremu okukuuma muteekeko masiki munywe cyayi tangawuzi kamulali njaga butungulu galiki byonna muteekemu ne COVID wali kati yafuuse wabuwana na wana ebizibu byange birala COVID mukulu ugwanga professor yafulumiza COVID era abantu bali mu mukozesa naye nze saagala kwogera ku ddagala kale siri musawo saagala eddagala erifulumiziddwa ne bagamba nti eddagala eryakuwonya olukiiko lw'ebyobulamu lulikiriza ligende mu saturation nga lya mulembe guno gwe tulimu saagala kulyogera kati goyogera kulyakuwonya nze njogera ku butungulu galiki kamulali entangawuzi enjaga
n'amazzi agokya aga buli kiseera ebyonze byandi naye ekola kati ate mu mateeka ga Uganda luli babadde bakuba n'abantu ku kkubo ne babasiba balala bateeka ne ku poliisi nga bavunaana okubeera n'enjaga kati enjaga baginoonyanga mpiso ate bagisaawasawa dda mu bibira yaggwayo abo babasiba lwadde ba covid bano bano abayaaya abanywa enjaga abo si benjogerako temunkotinga bulala njogera ku njaga ng'eddagala kati bw'obanga olina ekikolo mu lusuku wali kikolo kyagweyo wali mu mwanyi tomala gakitema ne poliisi terina buyinza bujja kukikutemesaawo era bw'ajja omuganda ekikolo ekyo kiraba kiri eki olowooza nakisimba kyemeza naye kituyambye covid ono Rwanda yo yatongozezza enjaga bagirime ne wano mu Uganda etteeka lyajja ne baagala n'okuliisa batuwe layisinsi abalina obusobozi nga babbangaffe okulima enjaga mu kalituusi naye emitima emibi emitima emibi abantu abangi abali awo muyinza gye balina balemererwa okufumba etteeka eryo bagende baliise liyambe abalimi gwekimanyi nti enjaga erimu ssente mpitirivu tewali eddagala lyonna lyolaba tukozesa lyonna eriri awo lyonna liyambwa njaga okubeera eddamu naye bali abasajja bajja ne bagenda bagigula mu Colombia abasajja abacolombians ne bafuna ssente ne bagitwala mu America aba Australia ne mawanga amalala ne balongoosa eddagala lyabwe ate ne balikomyawo ate ne muginywera mu Panado ne muginywera mu mpeke kati ne covid kisisimanyi videgis yazze ojja kukakananga nayo bagitaddemu ng'emulongoosa naye ng'okugirima tufune ssente ate lutalo naye zino ensi ezaffe zitaliiko bukuumi bagira balinda ojagikiriza okugirima wano osange nga n'enkoko eginywa n'ente osange nga abantu bonna batamiddi kakati bwe babanga mu nsi eya Rwanda bakkiriza nti enjaga bagirime Rwanda eriyo amateeka ate amateeka ga Rwanda tegalinga gaffe si ga binyumu amateeka ga Rwanda bwe bagateekesa mu nkola amateeka agaffe aga Uganda bwe tugateeka biba bibaluwa ebyokutunulako obutunuzi naye it is not okuteeka mu mateeka agateekebwe mu nkola era wano njagala kwewuunya nnyo minisita waffe oba minisita obaani yayisizza nti basiba abantu emyezi 2 waliwo yakyogedde bamenya amateeka ga covid naye gwe minisita bw'obeera munoyisa etteeka okusiba abantu emyezi 2 nga balwadde President Museveni bwe yajja etteeka ey'omuntu amenye ebiragiro bya covid osibwa emyezi 2 naye ekitali kiriya oyo bamala mukebera nga siyagala okubuuza nga ndi ku KSTV ya Solomon President Museveni bwe yajja okwogera eri eggwanga yagaana okusiba abantu naliko kyebaŋŋamba ndi yayogedde naye nze nali mu ddiiro lyange nga ndaba pulezidenti ng'ayogedde ne bagamba yayogedde namulaba n'agaana okuyisa etteeka erisiba abantu n'agamba abantu bano bw'abanga aziza omusango bateekewo engassi ey'essente era ne baziteekawo pulezidenti ki kye yalowooza nti abantu bano be bakwata ne basiba ekisooka nabo basobola okuba abalwadde n'obatwala mu kkomera ly'Essentema ngeriyo abasiba abalamu ekisooka bwe babakwata tebabakebera nti kati betukutte nga tonnaba kubatikka kebera omukuki okakase nti abasibe betutwala baki kubanga mulayisa okukebera covid 10,000 kakati ate gwe nkutte nkebera ate nze neesasula ezinkebera kakati pulezidenti n'agamba abantu bano naye n'ekyokuliisa nakyogerako wano olulala nga ndi wano ekyokuliisa ne ŋŋamba pulezidenti abamubadde okumpi tebamusunyiiko kati omusajja anoonya kawunga wa booda omusajja mukazi alina essigiri kati no nabo babagobye ku kkubo era etteeka minisita eyalireese n'agamba abantu abatundi kubanga pulezidenti saamuwulira era naku ekyo pulezidenti yagambako nti abantu abatundira ku nguudo baveeko kubanga saakiwulira emabega wali
yalina guidelines eyawa nga ab'obutale bakola abo amaduuka bakola naye alina watuuka bw'abanga aleeta guideline endala zino n'agamba nti bino byensomye bino bitandikirawo kati naye teyatuzaayo mabega nti teyatugaa nti bimenyawo biri ebyemabega bye nali nalekawo kugamba kyataakoonako kitegeeza kyo kyasigala ng'emabega bwe kyali era emabega tekyaliyo tewaliwo emabega President Museveni lwe yagamba nti abantu bagenda sigala nga bakola ab'emmere n'agamba nti ab'oku nguudo mwenna muveeko tekiriimu mu statements ze nzijja nzigoberera n'obutambi obumu kakati toyi bw'ogamba nti bannange fe abamu tuseka ne tusanyuka kubanga waliwo abantu ababadde bakolera ku makubo nga naffe tulaba eggwanga lyaswalaswala dda naye bwe muba mwabakkiriza nga munoonya obululu babeere ku nguudo batunde emicungwa batunde emiyembe batunde egonja batunde amayuuni nga kwebali bafaanaganira ddala n'ab'omu katale ak'ewa Nakasero ak'ebulenga ak'ewa Kiso akatunda emmere amatooke ennyaanya emicungwa lumone n'abo bennyini bafaanaganira ddala kati bwebagamba ndi muveeko ku ssaawa eno tagenda funa mudaala mu katale teguliyo ku ssaawa eno adda waka nga ate abadde akolerawo ku luguudo emyezi 6 wamukkiriza kakati gwe omugambe nti ku luguudo kola ki mubeeremu obuntu bulamu nabagamba no juzi nga ndi wano ne mbagamba mmwe abamu abayisa ku ebiragiro bino mmwe abamu mwali bamaama bammwe ne bakitammwe okutuuka obbaweerera mufuuke baddokita mufuuke abasawo baalinga abo bemugamba bemukuba emigo bemugamba va ku luguudo totaddeewo nkola egenda kumuyamba n'emitwalo 10 gye musuubiza ne kati nzize ku leediyo mpulira mbu bagambe gitandika nkya naye njagala obale President Museveni okuva lwe yatandika okwogera lockdown eno okutuuka olwaleero tuli mu nnaku mmeka ennaku kakati omukazi alina obwana obuna akyafaananika kakati olwaleero nze bwe nzijja nno ku TV kuno obanga ennaku nga 25 kale nga zigenze ate tukyali mu 25 nnaku zagenze dda tunaatera ku TV awo okuteekako ennaku nga zeesala bwesazi zidda mabega ana mu 2 abantu zagenze dda naye nga n'emitwalo 10 ate mbadde nkola ekibaluwa wano nga ndaba nga wiiki 3 tezikyawera ng'egundi mwezi tugukubye oluku mu mutwe bw'ogattako no ne ziri 10 ze baanyaga oyinza okwesanga nga naye kati ekyo si kibi era nga sinagenda mu kwogera ku ggwanga lino n'engeri gye tulina okubeera mu method ennaku zino ezisigadde ennaku 42 kye bandibadde bakola njagala nnyo okwogera eggwanga naawe twandibadde ku kye ennaku 42 naye nga sinnabagenda eyo lockdown eno erina engeri gyeyambyemu kubanga jjo nabadde ngoberera abalwadde bakendeera nabadde ngoberera abasiibulwa mu malwaliro luli basiibulanga 215 kati basiibula 7 oba okitegeera luli babadde bagamba nti abalwadde abakwatiddwa betukebedde olwaleero bali mu 8 7 Wakiso 5 olwaggulo leero mbadde ngoberera method bali mu 4 anti eddagala lyeyongeddeko teri ddagala anti bajjanja byaki teri kakubuulire Wakiso nja kunjogeza wano ebintu byesaagala kwogera abantu lockdown ekoze methods lockdown ekoze kubanga abantu abagenda n'ebirwadde byabwe awaka bategerekese bebo 10,208 meka 5 Wakiso abo bategerekese ate bategerekese ewiikisi 2 ziweddeko era kyemmanyi bawonye lwe 7 lwe 8 lwebo be basiibula tu abafudde bafudde 20 kati nawulidde lwirwadde kati betukyali n'abalwadde bali mu 10 mu bitanda byonna abalwadde 10 batono kubanga waliwo eggulu era bebazuddeyo abalala mu Kampala naye ekyalidde empanga Kampala bazudde bina naye bina be bazudde bebo abasiigiddwa bano abazzeeyo eka kati linda mkuwa nja komawo wano ku TV olujja nja kudda nga tuli mu ebi nga bye tulina oba 10 abakeberwa ndi bakwatiddwa kakati bano abawonye ebitanda bigenda kuwera kati linda olwo 10 lufulume tugenda kuteekako 4 naye n'ekibuuzo nze kye neebuuza eggulu twabadde
nayise ne ka sanitizer ate tonnaba na ku sanitizinga nedda wadde olina nange empita maakange ojja kunsiigira wano kulwadde nga tuli mu studio teekako kati olumbe luno tululwanyisanga Museveni bwe yalwanyisa Bote twabadde ewaholomaaka nga tugabira abaana obuwuka nakugamba niffe kyetukola tugaba era ndeseeyo bawandiika bano banaaba bakyatagala n'emitwalo gyabwe tumifa abantu emmere tugibawadde ere tuli ku ebyo solaga ndi ensi eno ya Pulezidenti Museveni yekka ne Nabbanja ensi naffe tugirinako obuvunanyizibwa kuwa abantu emmere tubawe oli wali we banaaterereza ebyabwe byakumala kubala mpapula basayininge ate ne ze basayininga era zibula kati nawulidde abeero si bayimiriza okugaba eyo esente ero si zonna abasaba Pulezidenti Museveni mpuliriza ku mulundi guno abasajja abo aba RC1 obakwenyakwenya ng'ogenzeeyo n'ogamba ndi tojja kwogera nga chairman wa RC1 tannayogera Pulezidenti yenkola ye olwaleero njagala obeere mu ntebe wootudde abantu ba RC1 abo bachairman mubaseemu ekitiibwa mubawulirize abantu bemugenda okuwa esente abamu baafa enamba z'abalonse z'abagenzi kakati enamba oli akuŋŋanyiza obunamba 100 ateekeko emitwalo 10 obukadde 100 ng'agenda kuzimba nga wa Eros agamba nina abatuuze 100 kyokka nga bagala tugenda kuwaayo abantu 5 ekyo saagala kivuna ate n'abantu abo bwe bagamba okuwa kukebera ku nkalala ng'abaliko abalala baasenguka kati ekyo kyekinnuma kino ekyabatono sijja ku lufaayo nnyo kubanga bagambye baleeta obuwumbi 600 ndi lwaki bawa batono nga sente bazirina naye nze kyenebadde ndi mu kwebuuza nti ddala mu nnaku zino zonna mu kabinenti balina okuzimba ku buyumba n'okubeera n'ebintu ebirala bagenda kubeera ku balwadde ensi yonna egenda kufa bo baayisa obuwumbi 600 babaweko obuwumbi ku nnaku zino zonna ze basibya abantu gavumenti tetuula wansi ne yeebuuza nti naye abantu bennasiba balyaki nga yo yennyini nnyini mu lockdown eri yasooka pulezidenti n'akizuula nti akizudde ng'abantu abasinga bakola mmere ya leero lwatakoze talya kakati awo wewali eggumba bannange njagala kuwuddamu okubalamusa nti zaayogera nammwe nze Kasozi owabbanga agroforestry tuli mu current affairs naye nga ekikulu ennyo twagala okwogera ku ggwanga awo wennyini we nayagadde nzijja omulamwa eggwanga lino lyasomesa bubi abantu mu masomero okuviira ddala ku mulembe gw'Obote okutuukira ddala ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni ogufuze emyaka 40 abantu mu universities ne colleges basoma bubi mu ggwanga muno tetulina bantu bapulaningira ggwanga tetulina nga tulina Ministry of Planning tewali kyakola ki tewali njogera ndi ku TV tewali eggwanga fu totale kubanga Pulezidenti Museveni yandibadde alina baminisita n'abakugu abamuyamba okupulaninga ebinabeerawo ebiriwo n'ebigenda mu maaso bino bye baliko singa bajjayo bujjampa kubanga olwalindako nkunnyonnyole olwaleero Pulezidenti Museveni singa nga abadde alina abantu abaasoma ebintu bino nga ddala baasoma abantu abasoma ku mulembe gw'Obote ne basoma ne ku Gwamini abantu abatandika okusoma ku Gwamini ne ku gwa Museveni bali mu myaka gyaffe myaka 45 olwaleero be bandibadde bayamba Pulezidenti Museveni singa baali basoma Pulezidenti yandigenza okuteekawo nti ngenda gabira abantu mmere ng'aba statistics n'abanoonya abantu abatalina mirimu n'ebyenfuna n'abali wansi mu byenfuna nga baataddewo dda amannya eggwanga lino lisiiba mu kuwandiika bantu nkubuulira ng'omuntu munnayuganda alumu abannayuganda ate nga njogera kyemmanyi ne bw'onooteeka mu maaso ga mulamuzi nja kikugamba eggwanga lino kyenkwagala okutegeeza nti abantu abalirimu Pulezidenti Museveni bakola nabo ateekawo abantu nga bali planless kubanga olwaleero bino byandibadde byaggwadda nga babiyina na muterekero wakiso nti abantu abatakola oba abakola nga bavuga bodaboda abatekisi abantu bannamuwandu bamufuna mpola abatalina kyakulya batera obiteekawo kati baba balanga bekundaga muntu bawandika ki olwaleero ebyo byandibadde byaggwadda nga bagamba okusinzira ku statistics zetulina tawuni kansa eyewakiso erina abantu abankusera abasula nga tebalidde abakabenjala bali 100 nga bateekako ssente
naye ebbanga lino era bagamba mu bagenda kuwandiika kingulu ebitongole bibadde bikola ki olwaleero olaba obulwadde buno obwa covid bwa kitongole kyabyabulamu ekitongole ekirala kyetwandigaseeko kyekya poliisi n'amagye nga pulezidenti bw'ayagala nti bakume obuntu bulamu bakume n'eddembe bakuba abakakanyadde enkukula kati ebyo ebitongole bibiri n'ekyagenda bisatu byandibadde byebyogera ku covid naye kakati byokka nga ffe abagulikali kyabali mu byobulimi tuli mu nnimiro aba industries minisita wa industries n'obusuubuzi ng'ali mu guidance abasuubuzi tukole bwe tuti tulindemu abasuubuzi kyangera bategeza nti bwe tuva mu lockdown tutegesewo bilioni 2 tutegesewo obuwumbi bwa sente 10,000 obuwumbi bwa sente buno tugenda buwa abasuubuzi tugenda bubawa mu bukozese bwe muti ne bwe muti okusobola okwejja mu kizibu kya lockdown olwaleero ba minister singo w'ebyobusuubuzi ebyo byalimu naye abasirisi ogenda kulaba nga lockdown eyannako anamu ebbiri eweddeyo ng'olwo kabineti lwejjambu egenda kutuula etandika okulowooza ekinaddako olwali tulowooza nti cabinet olwaba minisita aba parliament obawulira bakayana abalala bagambe emisaala abalala bagambe nti emisaala tebatuwa waliwo aboogeddeawo badde mbawulira emisaala bagitwale bagiwa abantu bali bubi abalala bagamba tetuyinza kukyesa nga tefe tetufuna sente ndowooza olaba omutawaana kati olwaleero kyengezaako okugamba nti ebintu bino bye tulimu baminisita ba disaster simanyi disaster ebigwa bitalaze preparing tunatunuulira ensozi z'ebuduuda nga ziyigulukuka tuloke tumanye disaster zenga nazo zibatagaza ne bamala ebbanga nga tebafunye na gye batwala abantu disaster kitegeeza nti kawumpuli ono yandigenza okugwa owa covid ng'ekyo ekitongole eggwanga kiriyina ne pulaani eddako kuba tugenda mu myaka 2 nga tuli mu covid ekyo ekitongole ne kiwa eky'ebyobulamu nti akabenje kagudde ebigwa bitalaze bizze n'olwekyo tulina abalwadde kakati abalwadde nno twogera ku 10 abali ku kitanda ne twogera kubakwatiddwa eggulo limu 4 population y'abantu emiliyoni sibe abantu 104 ne twogera abafudde 26 abo abantu 142 ne twogera be basiibudde 7 ye lulinga covid tannagiwanga bameka ezo 2010 njagala kutwala ku nsonga abantu 2010 bebogerwako olwaleero ng'abali affected 2000 tebawera kyalo kakati balaba nga bali 2000 nga tebawera kyalo abo abateekateeka ebyobulamu abateekerateekera embeera eguddewo nga teraze abateekerateekera abayambibwa nga bafunye obuzibu abantu olwaleero bandibadde basinze kutunuulira abantu abo 2000 bali bati naye olwaleero n'okuziika omuntu ne bagamba nti bagenda kuziika omuntu ne basaba miliyoni 2 n'ekitundu miliyoni 4 era nga tewali kubanga nabo bakivandulo ne beekapika ebiveera jo twaziiseeyo wansi eyo waliwo haji waffe yafudde haji hamadaziwa weekaaliti wali ewaffe yatufuddeko yafudde era yafudde covid naye dokita juzi yajja n'ayambako nagamba nga omuntu bw'afa covid bafuuyira keesi eyo ne bafuuyira n'omulamu n'abantu be basobola omukwatako ne bamuziika ewaffe musajja musiraamu era bamugye mu bye bamuleeteddemu abasajja abasiraamu ne bamukwata era ne bamuziika mwana ndaani nga bulijjo naye nga yafudde bulwadde kakati okutiisatiisa abantu ne babanyaga mu bugenderevu mu mbeera efaanana bwetu kubanga otaddewo obunkenku obuyitiridde miliyoni 2 miliyoni 3 abalala ne keesi bazisuula mu mmundu namulaba juzi bamukasuka mu kkubo ng'abantu bewaabwe bagabe temuleeta kubanga ffe tetujjasobola muziika mumuzzeeyo ne bamukasuka mu kkubo mbadde ndi ku mulamu ogugamba gwe nga munnauganda nze mwami Kasozi naawe munnanga ali eyo omwami n'omukyala nammwe abali mu buyinza nammwe abali mu kabineti abali mu parliament bwe muba mukola ebintu bino mulaba nga ddala mwasoma mwe mulaba nga ddala bwe muba mutudde mu kitongole gwe nga bakuwadde ekitongole nti gwe minisita w'ebigwa bitalaze obutabanguko nabiki kakati no yakyusizaamu pulezidenti yalabye nga ebitundu ebimu tebirina bigwa bitalaze nagata kanonde minisita w'Ekalamojja omukyala waffe ow'amawulire yani omukyala waffe ow'amawulire Nandutu genda okulya olabe ebinaabeereyo kakati wabeerangawo minisita waliwo oba yachweru waliwo awo gwe bateeka minisita w'ebigwa bitalaze kakati bino ebintu ebigwa bitalaze pulezidenti Museveni eri mu Amerika ebungereza wano mu Afirika naddala wano otwogere waffe ebitongole bibeerawo nga byeteekeddeteekedde ekinajja
ngabo tugula tiya gasi ne tugule mundu ne tuwetegeka buli kintu kyonna singa waliwo omulaba abadde atulumye nga tukuba singa Kongo tubadde nga tukuba kakati Kongo tusazewo nti okwanguyanga n'abo abasajja abatutawanyawo okubakuba tukole oluguudo lugende lugwe Kongo mu kibuga ng'omuyekera bw'atwepankako tanka zangu wamangu ne zimufuuyira abanganzige ebyo nga bwe tubitegeera okubikola bwe tutyo obulungi tutegeere n'engeri gye tuyinza okutegekera bannansi gwe munnanga ali eyo bwe tuba tunayagala eggwanga lino ligende mu maaso n'abagamba tusooke tujje ku maaso ku bakulembeze tusooke tuleka President Museveni ne banne babeeko bye batwala naye naffe tupulaninge first tugambe nti nedda eggwanga nga batereeza engeri gye banaalikolamu n'ebirala oba banaalemu oba banaatuukiriza naye ffe tugende ku mulamwa gw'okwongera okwetegeka otegese eki kyekyo kibuuzo kikulu nnyo ennaku 42 gye ziri abantu bali eyo bali mwebase abalala beekulula mu lujja abalala beetoloolawo naye mu butuufu wadde nga tuli waka waliwo ebyekkola wako oyinawo ekiyumba ky'enkoko oyinza n'okubeera mu lockdown zino enkoko ne zituuka ssaawa 7 nga tezinnafuna mazzi naye ng'oli ku TV abaana bonna bali ku kayindi bali ku TV balaba ate bwe beesigira covid waabwe n'olwekyo nze ndowooza nti ekyandibadde kisingako obulungi tandika okulowooza eggwanga nga linaagwa abantu ffe nnyini abali mu economics abali mu byenfuna ffe tusooka okugwa gavumenti kye yandibadde esooka okulowooza yandibadde esooka kulowooza egaggawaza etya abantu bino ebyokukaabira abantu ne bagamba ye tukaabira ab'ebibanja tukabira waliwo omusajja gwe nalabye ku teena sezeni omusajja bamukulidde ebikolo bya muwogo biringa 6 ati gwondawulula enkaya bamukulidde ebikolo bya muwogo biringa 6 kubanga yo wettaka kati abaaba ettaka bagagga yo wettaka olugula ettaka ng'amanyi olw'embeera gye baateekawo mu by'ettaka n'ebibanja bireetera buli muntu okwetegekera embeera eneddako okugikolako olwaleero ow'ettaka akimanyi nti bw'aba aguze ettaka li nga kuliko neyeesenzaako mu bukyamu ng'alinako bulumonde ne bumuwogo ajja mutawaanya kakati kyava alagira nti ekiro mumulye oyo yennyini gwe mbadde nkugamba oyo kati awo yabadde ali mu katemba kakati omanyi pulobulemu feze ayagala mmere nedda alabye RDC ng'alagira bakwate chairman ne wa police babasibe osiba chairman naye nga yalondebwa abantu 10 oyo chairman osiba chairman nga mukulembeze eyaze amulabe nanyini ttaka kwatudde kwakulemberera abantu ye nanyini kyapa naye n'oyo ow'emmere ye nanyini mmere naye olwaleero oyo agenda kugwalinda omulabe anti omulaba kakati awo ekyo kitegeeza nti kakati eyo embeera yereetera abantu obutateeka yereetera naye oyo muwogo akuze bagende bamuli ekyokubiri ekireeta embeera eyo oyo oyinza omusanga omulaba oyo oyinza omusanga nga yeekalakasa bwatu naye nga nenanyini ttaka tamumanyi tudde waliko n'oyo tumwogereko nga nenanyini ttaka oyo yennyini eyeekalakasa tamumanyi bw'abanga amumanyi tayinza gamba nti yakudde emmere ye yayita eyo bali n'agenda mu ttaka ly'omuntu n'ateeka olaba ennimiro bwe yeeterodde ensiko yagenda wakati n'agamba nti kansuuleko akalimiro naye bw'obanga oli nannyini ttaka mpulirizaako bw'obanga oli nannyini ttaka toyinza genda ku ttaka lyo nga kuliko omusenzeewo ng'ayina emmere bwetyo ng'omumanyi n'ogikuula amateeka gajja kuvunaana naye nze kyempa amagezi kweyo layini yaabo si be baatuleese layini yaabo President Museveni addira abasajja ngaffe abawangalidde mu mirimu egy'okuyamba okulondoola engabana y'ebyobugagga by'abafu okutunuulira ab'ettaka n'enkayana z'ab'ebibanja batuteeke mu komiti batuwe naffe kweze sente nyingi ze beegabanya batuwe ebidduka tuyambe okuwabula ebintu ebifaanana bwe kijja kuyambako abantu emitawaana naye abantu bemuteeka President Museveni baateeka mu kukola ebintu ebyo tebabimanyi tebamanyi bantu bulumi bwe balina tebamanyi wattaka bulumi bw'alina tebamanyi wa kibanja bw'alina naye ffe abawangaalidde nga tukolamu ebyo kati tumanyi ow'ettaka alumu atya tumanyi ow'ekibanja alumu atya ate tumanyi n'okumanya tubagatta tutya buli omu n'aba nga tatemye munne nga n'oyo muwogo tebamukudde ekyo ffe ng'ababbanga ffe nina ekintu kyenjagala okiriyalinge gavumenti eno abantu gye baludde nga bagamba gavumenti etuyambe emaze emyaka 35 genda mwana era egenda ku mwana kino ekisanja byonna gavumenti etuyambe babiyimbye
abayambiddwa n'abatayambiddwa ndowooza be bangi. Akati olwaleero Bangafi evaayo ne solution. Gavumenti bwe batekuyambye ng'olina kukola ki? Kyendiko. Kyolwaleero kyengezaako okugamba bannayuganda. Abakulembeze bo ng'abakulembeze njagala kusooka boogereko. Eggwanga nga Uganda oba munaayagala oba temwagala mu abatufuga terisobola kugenda mu maaso nga bwe mulyagala likulaakulane nga muganya okuteekawo embeera egaggawaza bannayuganda. Okugaggawaza bannayuganda President Museveni yagamba ndi nze bwe nteekawo emirembe kimala tekimala. Ng'oyagala kumanya President Museveni nti okuteekawo emirembe tekimala, teeka abasirikale ku kkubo, otekeka abapolisi ku kkubo, otekeka amagye ku kkubo, naye nga tebalina gwe bajja kubako muggo. Oleka abantu bagende beefeeko. Olaba abantu bwe balya bannaabwe. Waliwo ensi osobola okugendamu n'omala ebbanga liwanvu nnyo nga tolabye ku mmundu. Amawanga mangi. Naye wano buli woyita mmundu. Naye nze kati ekinyusi kyange kiri wano ku Bangafi. Bangafi tutegeeza abantu nti mwe muyamba abantu okubalaga engeri gye basobola okuteekateeka obulamu bwabwe, okuteekateeka future yaabwe. Kubanga gavumenti tujja gigamba tusyambe, gavumenti tumaze okiraba nti yeeremeddwa okuteekerateekera bannansi. Era sikakasa nti mu COVID ono mweneeyiga era nga bw'ogamba abantu obutamanya bwabwe naye bateekeddwa mu minisitule obutamanya bwabwe. Sikakasa nti mu COVID ono mubanayigira okuteekerateekera bannayuganda. Andi kati oba munnayuganda nga ye alina okuteekateeka atya ebiseera bye eby'omu maaso. Nze bannayuganda kyengezaako okubategeeza. Bwe mba ntegeeza bannayuganda n'abakulembeze bannayuganda era be basooka kubanga betulondamu mu bangi ne tugamba ni mugende mutukulembeze. Naye bwe mba ntegeeza bannayuganda nga nze owa Bangafi mbagamba nti eggwanga nga terinaba kwetegeka gwetegekera eggwanga. Genda oleete ssente milioni 8 n'ekitundu ne milioni 8 n'emitwalo 35. Tukugulireko yiika emu ey'ettaka, tukuweeko ekyapa, tutegeke ekibira ekyo okukuyamba ebisobola okuddako. Bw'obanga tolina busobozi bukola bintu bino ebyokulima kalituusi, ebyokulima payini, ebyokusimba emiti oba ffene oba emiyembe, genda oteeketeekeyo ekintu ekiyinza okuyamba okufunayo ku ssente. Kubanga ekintu kyonna kyolaba mu nsi okubeerawo eggwanga okulitenda nti lijja kubeera nga ligenze mu maaso, gwe osooka okugenda mu maaso. Ate nga tonnaba kugenda mu maaso kufuuka alina ssente nga Bangafi, weetaaga okubeera ne ssente ez'okulya. Kituufu. Weetaaga okuba bw'oba tolina ssente za kulya, weetaaga okubeera n'emmere, weetaaga okubeera n'enva, weetaaga okubeera n'ebikozesebwa. Ebyo bye bimu ku bisooka mu bulamu. Olwalaba lockdown eno lwagitadde abantu balaajana kubanga enteekateeka y'abannayuganda teri mmere, teri nva, teri bikozesebwa. Munnayuganda kyova olaba alaajanira gavumenti. So nga gino emyaka 4 oba 35 eyo enteekateeka yandibaddewo eri ndi bannayuganda beteekerateekera batya ebiseera ebyakazigizigi singa biri babizze. Gavumenti nakugamba wano olulala nti eteekawo amateeka naye okugateekesa mu nkola gaba mazima. Amateeka gano ge bateekesa mu nkola agogamba nti omuntu bw'anaamenya ekiragiro kya COVID bamusibe emyezi 2. Singa baali ab'ebyobulamu bagateekesaawo mu biseera ng'abantu balamu nga tewali COVID, ne bagamba nti mu byobulamu omuntu alina okuba nga alina ebyokulya awaka ebimumala, ne balagira local governments. Abasawo b'ebyobulamu okimanyi nti ku buli town council n'eggombola kuliko omuntu asasulwa omusaala gwa gavumenti ogusoba miliyoni ya ssente n'okudda waggulu buli mwezi nga musawo wa byabulamu. Owa hygiene gwe tuyita akwasisa ebyobulamu ebyawaka, va ku byobulamu ebyokukuba empiso. Njogera ku byobulamu ebyawaka nti asobola okujja n'alaba nti mwayozezza ebintu. Akatandaalo weekali, ennyumba nnyonjo, muyina kaabuyonjo si yankoma, bw'eba yankoma nkole bulungi teriiko buwuka. Omanyi nti oyo omusawo kitongole kiramba ku gombololo ba ku tawuni kanso gwali, naye ayinza okumala omwaka n'akwata ogwokubiri nga tafulumye mu nnyumba kugenda kulambula ku maka gonna. N'olwekyo tulowooza nti mu nteekateeka y'ebyenfuna abantu awaka musooke mwetegeke. Mu kiseera kino tuli mu kukola mu nnimiro. Newankubadde nga lockdown weeziri naye abakozi gye bali bakola. Era nabadde nga batabani baffe aba office babadde Jjo, babadde Lwamata, babadde Kyankwanzi, babadde Kiboga, babadde Masodde, babadde Kikonda. Ezo zonna site za bibira. Babadde bagenze okulaba mu nnaku zino ze twakamala nga tetugenzeeyo ennimiro zifaanana zitya.
ne balaba ne bawa n'amagezi ne balaba ekyokola ne bakomyawo lipooti era bagenda zituwa mu lukiiko naye kyengezaako kugamba nti gw'olambula biki emmotoka ziri ku makubo ne sitiika bazitaddeko abamu ne sitiika bazikoze ekiro ne baziteeka ku mmotoka ne bagamba balina ebyokukola ne bakola naye abalala bavuga buvuzi mmotoka ne bebagenda okulambula tebikola ki tebiriwo naye eggwanga nga tonnakunya Museveni ne Nabbanja kukuteerako emmere ne mugifuula ya Nabbanja gwenga Semaka gwenga omusajja oba omukazi alina obuvunaanyizibwa pulaani kyeddako mu nnaku 42 zino nga ziweddeko gavumenti ozaako ki kubanga olwaleero ebirango byandibadde bibeera ku TV programu ezandibadde zibeera ku TV ezanditugyeko n'ekifu kya COVID ku maaso ne twerabira ne bannaffe abafudde gavumenti yandibadde etuwa programs eziddako nti COVID ng'agenda maaso ennaku 42 bwe ziba ziweddeko okusinziira ku kyetulaba kino kyetuzaako ab'enguudo tuli ku kino ebiri mu local government bw'ogendayo olwaleero abantu sente z'omusolo gye ziri bazisolozeza naye ababalambula n'okulaba nti ebintu bikolebwa ne biteekebwa mu nkola teri kati gwe munnansi bw'onoobanga weeyinulidde ku abo nti bajja kutegekera bakuyamba ebinaakuyamba oyinza okuba nga tojja kufunamu naye ekiyinza otuyamba mujje tutegeke nabagamba nti omuntu yenna bw'aba neyiikayo ekibira ng'agitegese kakati olwa tuli mu nnaku 42 tubadde mu mwaka tuvudde mu 2020 tugenda mu 2021 bw'oba wateeka emiti ku lubalaza lwawo ne ku nkingizi z'ekibanja genda ogutunuleko olabe fuuti ze gulimu kakati kyengezaako okugamba nti byonna nga mbyogera Kasavu Kanyama kubanga essaawa nnene ate wakisaatera okuntwala nga kakaaba ntera okujja wano nga njagala kwogera ku mulamwa gumu njogere ku bya gavumenti n'enkolagana yaffe n'abantu nkomaawo nampaaza nanzizaayo kubanga bwe nva wano nga soogedde ku bya bibira awulira nga aba afiiriddwa naye ezo oluusi olw'okuba abantu bammanyize ne bwe nzijja wano ebyekibira ne sibyogerako naye nenjogera ku bibaluma ogenda okulaba ng'omuntu akuba essimu naye bangafi agamba abantu bamuwe miliyoni 8 n'ekitundu amuwe ettaka amusimbireko ekibira amulabirire ekibira sente nga ntono bulala ezo ntono naye ze balina kati era ogenda basaba ennyingi era bagambe nebyo byabagagga nakugamba nti nze ettaka nkyasobola oddizuula awantu nga ndiguze miliyoni ezi 3 kati ku miliyoni 8 bwe mba nkuguliddeko ettaka miliyoni 3 nenkola ekyapa miliyoni ng'emu ezo miliyoni 4 zikola ebintu byo eziguze ettaka ate mu kukekkereza n'okuyambako bannansi ziri miliyoni 4 n'ekitundu ezisigaddewo nzitetenkanya okulaba ng'ekibira kyo kitambula si ntono nnyo ntono naye si nnyo ng'abalala bwe bayinza okirowooza ate nange saagala kubeera bino byakubalirika mu ssente eno pulojekiti ya kyeyagalire si ya buwaze eno ya pulojekiti y'abantu abaagala okugaggawala si abantu bakujja mbunzize nfuneyo katono ebino ebyaffe bifuna nnyo kasita bituuka ekirala kyenzijukira nti nze bwe nali ebbanga limaze nga nkolagana bwe nali ntesiganya naawe okujja wano ekigendererwa kyo tekyali kyakulanga tekyali kyakulanga kakubanga nze neeranga nzeka abantu batuwulira ekigendererwa kyange kwe kulaba nti abantu tuba insipayalinga abantu tubateeka tutya okubajjako enfuufu kubanga abantu abo boolaba bategeera abantu abo boolaba bayina essente naye ekituleetako okubateekateeka nti omuntu bw'aba ne ssente ng'aziyina olwaleero miliyoni 8 ava atya ku ddaala ery'e miliyoni 8 n'agenda ku ddaala ery'e miliyoni 5 babula lwakubulwa kumanya bayibuli era bwegamba nti abantu bange babuzikiridde olw'okubula okumanya nga n'aba bamanyisa nabo tebaliiwo oluusi bajja naye nga babafaanana kati ogenda okumanyisa omuntu agenda obyozaamu nga kati onanyambye eki naye mbadde ngezaako okutegeeza nti gwali eyandaba jangwe wakiso wali ku bbangaffe tutegeke ali eyandaba nkusaba weekuuma obulwadde butta ebigambo bino ebyabbangaffe genda ku YouTube obirabe YouTube kweziri genda oteekemu Bangaffe Company Uganda Limited oba Bangaffe Agroforestry programu zino bwe ziggwa wano baziteekako ziri live genda ku Facebook bw'obanga oyagala genda ku website www.bangaffe.com ojja kubiraba byeyogera programu eno yonna nga bwenjogera bajja giteekako ddayo ogiwulirize webanga sikukonyeeko bulungi oba osigaddemu obwa Thomas essimu baziteekako awo ziwanule nkubira nja kuwa obudde ebibira bino nkunnyonnyole website yiiyo bagikulaze ebibira bino nkunnyonnyole bifuna bitya bivaamu kana akasaawa ke tujja wano tunyumyeko nammwe tekasobola kunnyonnyola byonna
naye olwokuba ate tuli mu bulumi bwa covid mu kiseera kino siyinza kujja wano ndokompoke bya bibiri okuva lwenaze mpaka lweruggwa nga eri abantu bafa abantu balwadde kakati ntwalayo ekiseera okubako eno neeno kale akabira nako nenkawaayo obudde naye ekiseera kino ekya lockdown nyumirwa nnyo okwogera nammwe ku nsonga ezikwata eno nezikwata neno ate bwe tunaddayo mu nnomo nja kuddayo ku kibira nja kuddayo nkutemera akawonvu n'akagwa ku kibira naye bw'obanga oyagala okuntegeera obulungi ng'oyagala okumanya ebintu bino obulungi bw'oba olina ebibaati byaffe bino eby'essimu bw'oba olina website ng'osobola ozituukako YouTube Facebook gendayo programu zonna kweziri eyaleero neyalwe ey'emyaka gyonna 6 7 gye tumaze programu kweziri so nawe alina akabiriti kubacha ayagaddeko basimu alina akabiriti kwesimu ziizo kuba kawanule nkubira nja kukwata kubanga nze mpulira ddoboozi siwulira smartphone nze mpulira ddoboozi lyogera nga tuwogera oba olina akabiriti olunsi n'okumanya sikola simanya Museveni takwata zino mbuzimu kuba amasannyalaze mu mutwe ate nga kakati producer nterayo simu eza studio nfuneyo wakire simu abantu baffe batubuze chichi chibayinza naye bakubira omulanga mu lowooze nti covid ono abantu baabo batandise okendera okufana bala covid ajja koma ate mbabuulira covid bw'anagwa bajja kuleeta obulwadde obulala naye bw'onoobeera ku ebyo obulwadde bujja tuziyiza okupulaninga mu pulaninge tugende mu maaso abali ebuwarabu abali america abali ebungereza abali mu europe abali mu asia abali mu wano mu UAE mu kyondo ky'abawarabu mbatumidde bannange bali eyo mwetuumadde amanya gaffe buli woyita ogenda mu Saudi Arabia street zonna baganda abo babbanga ogenda mu America ogenda wane Jordan nina bannange abaza abavudde no bakulembeze byange abikanisha Abdulmajid ekyengera wano okay sebo kama babere tukoyanze kesebo owechengera sebo yogera ebigambo ebisembayo bannanga abakobi b'essimu njagala kusiima nnyo abantu bakusiime busimbi leero okusiima n'okwebaza abantu gye bali batuwulira kubanga ekituufu nti abantu baffe abali mu Bulaaya abali mu Buwarabu abalikola ssente zaabwe baziweerezanga wano abamu era nga babakolera ebituufu naye nga valiyo yabyo eriro abalala nga banyagibwa batuweereza ssente ffe nabagamba nti olwaleero emiti bwe gisuuka ne gikulemerera naye at least ekyapa n'ettaka libaweere tutereeza butereeza era n'osanga ng'omukyala alifunye ssente ekyokubiri nti abantu mwongere okutuwuliriza naye mbasaba kyembasabira nti muteeke mu nkola gavumenti mugirumbe naye temugiteekako nnyo maaso gavumenti ffe tugenze okukula tuli mu gavumenti 7 singa twali twateeka ku ya bote maaso amini maaso binayisa maaso twandibadde tetuliwo neeno bujja ku kyenkyegende naye olwaleero byeneeba esobodde okukola ne byeneeba tesobodde gwegezaako okutetenkanya okulaba engendo ejja ekusanga olina kyolina ekyokubiri nga mmaliriza njagala kwebaza olw'abantu okufaayo okwekuuma oba oli mu katale oba oli ku kkubo oba oli wakaawo oba oli mwekuume ennaku zino ze muli awaka 42 nga zinaatera okuggwako tubulako ewiiki ng'emu n'ekitundu 2 abaami n'abakyala mwogereeko n'abaana abaana mubawe ku ssanyu awaka mwogereeko nabo kawunga nga mumaze okkalya mubawuzimbe munyumyeko nabo mubawe omukwano mubajjemu entiisa ey'okulaba emirambo gino kubanga baana bato bambi obwongo bujja kwonooneka deni omwami n'omukyala mukkiriziganye wabeewo bye mutwalako mu maaso ebintu ebimu mubitte mukendezeeko okusaasaanya nali mbadde mbayigiriza bulijjo ti mukendeeze ensaasaanya bwe munaagikendeeza tusobole okutuukana n'ennaku 42 oba obadde osaasaanya mitwalo 6 awaka mukkiriziganye omwami n'omukyala n'abaana musaasaanye emitwalo 2 kitundu musobole okuyita mu mbeera efaanana bwe bete tubeera wakisofe we tusangibwa esimu waliwo omwami akubye n'agamba nti nze sirina nakye nnyinza kugamba mwami Kasozi oyo baba njagala simu yeyo kesimu zange ziizo ziwanuleko onooba oyagala okwogerako nange ensonga ey'amazima tujja kwogera ekyokubiri nti olwaleero tusaba bannayuganda basobole okulumwa abantu bangi baveeyo balumwa abantu tusobole okutegeka tugende mu maaso mbakubira omulanga mwekuume ennaku obulumbe luno lujja kutuuka ekiseera katonda yali mu kontrol ekiseera kijja kutuuka katonda ajja kuyimiriza nga bw'olaba Yesu bwe yali ku nnyanja n'agamba omuyaga nti ne guyimirira olunaku lumu katonda ajja kuyimiriza kino ekirwadde newankubadde endwadde n'ekibi bijja kusigalawo nga bikyagenda mu maaso mpaka ku nkomerero y'ensi naye wanudde ajja kulaba okubonaabona kw'abantu baffe agambe nti hold on gwe covid nkugobye genda ate abantu baddeyo balwane n'endwadde ezisoboka naye toggwamu maanyi genda n'okukola okulaba nti mu nsi mwoli ekyokubiri bw'osanga omukulembeze yenna akukulembera mugambe nti sebo muli bakulembeze katonda yabateeka mu buyinza mutufeeko President Museveni nkwegayiridde
byonna byokola bikole ddayo jjukira abantu baba chairman aba LC1 nga waliwo ensonga gy'oyagala okutuusa ku bantu ba wansi ddayo oyogere ne basentebe ba LC1 bamanye abantu baabwe newankubadde byobufuzi mu ebiri naye ebyo byoba ovumirira biveemu ti bweba oleese wa nuupu nga ye chairman wa LC1 mugambe ebintu bwe bitatuuka ku bantu gw'ovunaanyizibwa bw'aba wa movement bw'otyo bw'aba wa UPC bw'otyo naye ebintu nga binaagenda ku bantu ebintu bifiira wano mu bbanga abantu b'obikwasa bakufu nnyo tebasobola kulowooza ku muntu munaku bakuse bali waggulu nnyo n'abantu tosobola kabinenti eri waggulu nnyo era lowooza nnyo ku decentralization gye waleeta decentralization tekoledde ewaawo woogitadde decentralization teri wano mu bannabbanja decentralization eri mu kukkirira okuva ku cabinet parliament LC5 LC3 LC2 LC1 naye temugikozesezza muddeyo mugoberere ebintu bye mwalimu edda mujjukire amakubo gammwe mutambulire omwo ne Katonda wa Isirayiri ajja bakwatiramu naye amakubo agedda mwageerabira kakati mubeere eno waggulu temugaa kakati tugenda ziweereza ku ssimu kakati tugenda ziweereza ku ssimu kakati ate ko gavumenti muteekawo zaaki n'olwekyo nze ndowooza nti pulezidenti ng'oli State House lowooza nti oyina akajegere kava ku cabinet nekagenda ku parliament nekagenda ku LC5 nekagenda ku LC3 nekagenda ku 2 nekagenda ku LC1 abantu bajja kulya emmere abana babeetaaga okulya emmere naye nze bategeeza tugenda mu maaso n'okuwa abantu emmere mu ngeri ey'okyama mu ngeri ey'olwatu n'ey'ekyama kubanga abantu enjala ebaluma era nkubira omulanga buli muntu yenna ayina kasente ng'oyinawo noonyayo akabinja bantu 18 bagamba tebayi mujje kilo 2 mugende mulyeko mujje wano tulyeko ffenna fumbawo ekisepiki ky'omuceera abantu baseneko sawa 11 ekitundu nga tezinnawera babodaboda kuddaka omwana aseneyo akaveera k'omuceera addeyo ekagabireko ku bantu be Katonda ajja kuteekawo embeera ennungi ng'alaba abantu be bafudde ku bannaabwe Katonda ajja tukwatirwa ekisa atuwonye obulwadde buno ate tugaggawale ate tweteeketeeke n'okusikira obulamu obutaggwawo mbaagaliza bye munjagaliza sanyuse nnyo abampulidde ate n'abatampulidde munsange ku YouTube Facebook ne ku website gye tuli mwebale nnyo tukweyanzege ebyolwaliro bwe bityo ndowooza betwagala tubitwale simu z'omukulu Kasozi Vincent owa Bangafi Agroforestry oba oyagala kwogera ku ngeri gya kuteekerateekeramu future yo mu ngeri y'okusimbira ebibira okugulira ettaka ne bakusimbirako ekibira essimu ezo ojja zikozesa bannaffe aba Bangafi era bona okuba essimu omwami Kasozi Vincent ojja kuba ng'oyogera naye ye tajja gaana ne bw'ogikubako ng'eri bize tofaayo era oddamu n'okuba abajja kufuna ate ne ku YouTube yaabwe ne ku Facebook ne ku website yaabwe oli wadde bakyalirako nyumyakokko nabo ojja kulaba nga bakuteekeddeteekedde ebiseera bye eby'omu maaso nga bitangaavu si gwe wekka n'abaana bo n'abazzukulu bo ndowooza omulembe gwonna lwaki sikusibulira wano ngenda kusibulira wano era ndowooza programu kanjifundikira wano tujja kuddamu tuliziganya olunaku olw'enkya ate era nga twogera ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ne munsi yonna okutwalira wamu kankusibule nange nkugamba nkwagaliza ebyo naawe benjagaliza bye for now.